Omulungi Alex Salam TV kulika yomkumula musibyo tyanze na Mkenya Amina tukongera yo nembozi ya Feya Sheikh Idris Nsereko jaja Madina. Yatunyumiza olugendo lwe Makka nawe mukimanyi mtu watandika kunyumiza olugendo lwe Makka. Olabange yakavayo jujuzi naye nga tebya kutunyumiza bya mujansanvu naye akugamba kyolabayo kati hey, kyalabayo ndoza kisinga seeka kubera wogeregeranya subira waddayo emirundi mingi emirundi kale saawa zino jotunyumiza jansanvu jansanvu mulidde mukoze utya mukoze mugeze ejja yange yasooka kumulwenda nsanvu mwesatu mukama yankolerwa mukama wange Hajabu Kizito ngabo ngambi yajja na kwa apa kwa kanyiri bini na kwa ndi chaga mwesere ko wete kete katugenda fune Makka na kampa ndoza onawe chenna ulira Miaka jangi nge sisubira nsobola okukola. Sawe, gwo ine motoka. Era miaka tuwali tuwali wa miaka jangi. Baba Mungu akukirizo hijja. Nga tuwali miaka jangi akola hijja. Eh, bisere tuwali abantu bakulu. Nga tuwali wa ya miaka jangi ina sente. Sente abanga na bantu bakulu. Kati tugenda ne nkola hijja. 15. Hijja yange iyo neba za Katonda. Eyasooka ngabwe nabategeezaako nze okuva edda nina program. Programu z'obulamu bwange nazikola nkyasoma nga bwe nabanyumizaako obulamu bwange obw'okusoma nayigamu ebintu bibiri nayigamu bwe ŋŋenda okutambuza obulamu bwange kubanga nasula mu maka agawerako nga nsoma ne buli maka nina bye nalabamu ne bye nalabamu nabiyigamu nalaba omwami bwe yeeyisa mu maka bwe yeeyisa bw'ati kisanyusa abawaka oba tekibasanyusa nalaba omukyala bwe yeeyisa bw'ati kisanyusa omwami oba tekisanyusa kakati bwe nabiyiga nayiga mu maka nti omwaka bw'obeera mu maka abaana bw'obayisa bw'oti babeera ki ate bw'obayisa bw'oti babeera ki wano bw'obayisa bw'oti baba basanyufu oba tebaba basanyufu nayiga mu maka abagenyi baba bazza awaka okola otya bw'okola bw'oti kiwa kifaananyi kyamaka kiwa kifaananyi kiki kakati ebintu ebyo nabiyiga nga nkyasoma era ne ŋŋamba nze mu maka gange kino sigenda kikola kino sigenda kikola kino ŋŋenda kikola bwenti na kino ŋŋenda kikola bwenti nga njijja mu maka ataano ge nagiraki ge nakuliramu ekyokubiri ne njigamu obusiraamu n'ensi ne njigamu ebyobufuzi ebyobusiraamu n'ensi kituufu kakati ebyo nabyo nabiyiga kubanga bwe nabagamba nafuna omukisa natambula nnyo n'omulangira Haji Badru Kakungulu ne Sheikh Saib Ssemakula ya mufti ya Seekwa ne Sheikh Muhammad Ruwowa natambulanga nnyo nabo nga ndi mwana muto nsomekawo empe banno nanga buli wamukaaga sande ne ŋŋendera nga nze nsomaaza Kurani ziggulawo emikolo kakati natuula nnyo mu baseeka nga ndira ndi mwana muto naye nga bw'oyinza okugeraageranya abaana abato singa abakyala muli awo ne babawo omwana omuto munyumya emboozi yammwe nga temumufaako temumwekengera temumufaako wadde kakati nze nabeeranga mu baseeka ndi mwana muto bye baakolanga ne banyumyanga byonna nga mbiwulira kakati byonna nga nabiyawulira ne njiga enkwe ze baakoleranga bannaabwe ojja kukola bwati lwaki akola bwati ojja kukola bwati ne mbiyiga ebyobufuzi nasulanga bwayise ewayise we nasulanga waaliyo sibuka ebyobufuzi ate nafuna omukisa amaka we nasulanga ewasenga wange omwami waffe eyali bbaawe yali bamuyitanga Asumani Katupeni yali musajja mu Tanzania naye yali anyumirwa nnyo ebyobufuzi kakati mu maka ge ab'ebyobufuzi bakuŋŋanirangawo nnyo era we bwayise oluva mu ttaawo Dubega alisai, Dr. Dubega saidi eni. Awali wa parking, kumwalo wenyini. Awali wa seba, wanyumba yoyi ya meranga ya seba. Awa parking as taxi, kati ndo bazi jeo. Hawa nizi wa parking anga. Ibabe gao, ifu itu asu anga. Kakati, ngaliyo bufuzi. Badi anga wei, baku ngandi anga wei, niba teisa, niba nakola, ne bawakana ne bakanya ne bakola ki ne baplaninga byonna ng'obiraba banakyegendeza nnyo abaana abato enkya tugenda butambula gunne gw'ogenda nti gw'ojja okwogera naye gw'ojja kukolerako kino nakino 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 gw'ojja okwogerako kino nakino naye tugenda mu basiraamu kino temukyogera kino temukyogera n'obitegeera bulungi n'obisengeka era baakeranga enkya bonna n'abatali basiraamu ne bagula enkufiira n'amakanzu ne bazambala ne mulosa bonna bagendanga butambula nga basiraamu
Mubatu kagogende Masaka, nilani vete indika. Mm-hmm. Tugenda yogira chinogira. Ine mwakatuli chito tochogira. Olide. Mm-hmm. Nebagula bonani bagula emidali. Nabasilamu bagula emidali. Nibajita bonani babera bakatuli chito. Kakati, ebe nabira yigaba nyo. Mubako maangoro wabawa yeso. Mbira kati, wakuzi ubi mwakatuli chito mwakatuli chito. Ulisi ubuzibu. Tumukirira yecho kati bayogeranga obifuza agiye uwonga bofanana naye bwafanana ekyo tekiyigamu obifuzi agiye uwonga bofanana naye bwagira ki naye bwafanana bwafanana kakati guna kubba amagezi n'obwongo noloza nti ali munno kakati ekyo nakiyiga n'enjigani mu byobufuzi temuli mu kinene nnyo kitali kulimba Era obanga tolimbe togenda mu byabufuzi. Era bwe tolimba toli mu byabufuzi. Mu byabufuzi kose esooka. Kulimba. Eyokubiri kubba. Kuba planning banafuna mu sente. Kati ebyo bibiri nabiyiga nkyali muto. Politics is a dirty game mu muzungu wakiyita. Nayiga mu byobufuzi ebintu bibiri kulimba na kubba. Nga bw'oba tobikole tobuyinge. Biveemu. Kakati nabisoma nkyasoma nembiyiga maaso kuki sabiyiga mu kalamu naye nabiyiga maaso ku maaso era nensayininga nzisigira kuba byabufuzi bali nali nsomye kuba mwalimu ate obwalimu ebikolebwa abo byobufuzi byawukana n'ebyobwalimu kati namanya nsisobola kuba mwalimu ayembera mu nabyabufuzi kuba mwalimu eddiini egamba obutalimba egamba obutabba ate ebyobufuzi okubba kiri halaali N'okulimba kiri halali. Kakati nangamba sigenda kuba mu byabufuzi. Ebyo n'obyenenya. Ekyokubiri ebyaffe eby'ekisiraamu nabeera mu baseeka nendaba obuzibu byabwe ng'abantu balina obujja balina enkwe bano bakola bino bakola ku bino. Kati nagenda okulaba nga obulungi obulimu n'obubi obulimu ng'obubi bwe bungi. Balina ebirungi bingi. Naye ate? Naye ebizibu nabo bingi. Kati nabyo bwe nabiyiga. Ningamba atenze nga bwe akatono k'ensomyeko sisobola kubiyingira kuba bw'obiyingira naye akasono k'osomyeko kakugwamu n'osigala ng'oliseeka n'oyambala bulungi n'ejjuba n'oteekako oliseeka naye nga munda oli kirala kakati nenamba nti akatono k'ensomye njagala busiraamu bwange mbukuume sigenda kubeera seeka muweereza sigenda kuba bwavunaanyizibwa bonna mu bwa seeka bwange wabula ngenda kukola byange byenneefuga nga nze mbifuga kati nga nkyasoma mu myaka gyange 17 gye nakumaliramu okusoma nalina puroguraamu ezo era neŋŋamba kino sigenda kukikola ekirala nali ntegedde bulungi bwennina bwe nnaazaala abaana nendabayisa bwenti nali ntegedde bulungi bwe nnaabeera nga nkola njagala mbeere bwenti njagala amaka gange gabiri bwegatya kakati bwe nagenda makka puroguraamu yange yonna bwe nali njagala kubanga maka nali mmaze okugafuna nali ntandise okuzaala abaana bange abasooka nali ntandise okukola obulamu bwange buli kyonna kye nategeka mu buto kati ejja yange yasooka yali ya mugaso nnyo gye ndi bwe natuuka e makka natuula mu kifo ekimu makamu Ibrahimu ne nfukamira nezijayo data wange yenna gwe nali njagala bwe nali omuvubuka nalina bye nali nkola ng'omuvubuka bwe natuuka e makka nenga ndikati we ntuse wano mungu wange nkuze nsaba kino kye mbadde nkola oyinzigemu era nsaba onnuŋŋamye abakyala bange nga bwe nategeka ntambule nabo onnuŋŋamye be bantambula nabo abaana bange nga bwe nategeka ntambule nabo onnuŋŋamye be bantambula nabo ensi nga bwe nategeka ntambule nayo omuntu nafukamira 7 nenfusama nensaba Allah nenkomawo naye nkakasa nkatonda yemujulizi mu bye nasaba byonna 7 ng'oggyeko ejja nagye sinaba kulaba bwenti naye byonna mbirira ate byonna mungu yabituukiriza nga bwe nabigira kubanga mu bye nasaba nagamba nga okuva mbuto bwange nala amaka ge nakula maganize sigenda kuyomba na mukazi ekirimu kalungi nagamba nze sigenda kukuba mukazi ebyo ye puroguraamu gye nakola yange puroguraamu gye nagikola nkyasoma sigenda kukuba mukazi olwoyo wuuyo mubuuzi naye ajja tiwali wali mu ddiini
bwawaba omwana wange akugamba yali mbulya udenga nyumba ne mama we nawe bwomuzuulanga yojanga nenkuwa ekirala Allah agamba yawulirako nga tuyomba nze ne mukyala wange mu myaka gyange 17 we nawasiza ojja nawe nombuulira nenkuwa ekirala ekyokubiri mu myaka gyange 17 we nawasiza bwobawo omuntu yenna be muganda wange akubadde ne maka kubanga tuyinza oba twali tetunazaala baana ne baganda ne tubadde nabo akugamba nakuba ku mukazi wange ni wagamba nagalulo oliibwe nduko mabukubo ne simu kuba banda mukubye yebo omuleta nja kuwe kirabo nagamba kino nja kuwe kirabo obulamu bwange mpasiza abakyala basatu nebo nasiri gwenteri gwe nali ongalo zange zintu zikubanga ku mukazi wadde musindika ko bwenti wabyo nawa bilaira maso wadde kumusindika ko bwenti simusindika ngako nze tuyomba nyo irandi muyombi nyo Netu yombera mchisengi. Netu yombera anga komu diro ni waba watu mbira. Netu waba watu yunga tuyomba. Netu waba tufuruma tubanga. Mga tuwe sanya tubanga wala jilaji. Na wadebe banyumiamu. Ndi muyombi niyo kubanyi mukambwe. Ate biyange vya. Seka. Nje biyange vya. Nje ugulichu ntuse nene ukola. Inabu ni ingabu injagala. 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 Kakati. Icho Mungu na akimpa nsambu mwesatu bwe nafukamira nensaba byonna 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 saba mbirina wange kikakasani mbirina nzi wange ne nabo nabagamba okuva nsambu mwesatu ningamba bakyala bangu wa abaana bange bwe bakugamba nsambu mwesatu okudde emabega ne bagandi omwana afaana na nsereko towakananga ayinza okubanga wange nsambu mwesatu okuddawo okudde emabega Nye nsambu mwesatu okudda mu maaso. Bwe bakugamba nga oyo mwana afaana na nsereko. N'okugula okuteeka nga ne bakutema. Oyo mwe wakani. Taliyo. Allahu Akbar. Ebyo na Mungu yabimpa kutandika nsambu mwesatu. Nsambu mwesatu. Mu myaka gye nalina. Ne programu yange nagirina nga bwe najanjula kukaba maaso ga Allah ne nsaba. Mungu buli kimu n'akinteeramu omukisa kubanga simanyi gange. Mbadde muvubuka, mbadde muto, mbadini ne motoka buli ayine motoka asubira kubanga mugagga bwekiri kitinga ndi mu Kampala aha niyagala ne ngala atengo sokola buli chimu chiyagala kashira kino che chikatiriza nti ije soka yebera hijaddara ngawe bachi bwe bagamba abam muhijja mateka go busilamu hije kakata ko eliyemu ye soka bojono na yote dawo kubanga zisigadde uzibaza sunna Niye kulalirwako tuteko kokola hijja yeyo oboji mazi boji kola mwe bichamwe befudde yote dawo nino zoddayo kokola tizisho tiziriwe eri eh kitegeede kasi soka yeyo hijje soka aha ikakatibwako orobichebyo katinze kati ebyojono nabye byono na hijje zisigadde Neda le sigadde yono nabye bisigadde byase bebe nabye Nye chenja ulo, jeliye faruba, ngapo tusadde wana salatu dhuri, tusadde salatu lasi. Uluwa dembo kusala ye ndala, kendala, nye tizwa teziri wa. Ilewe baya kuiseko asu, baya kuseko dhuri, tojiri isala akazino, nunga nsalela kwa kumi ojiri wa. Yeza ayo zezo. Kakati na hija, na yomu vula mbuwa mtu eliemu. Katina nafuna omukisa, mhija yange ya soko. Programu yange yo nadata gwenna lina, mbula mungu na yagala. Nenfukamira nensaba Allah antere mubaraka ila Allah mwebaza ya antere mubaraka binali sikola nga bwenjagala mbona Mungu na nkwata ku mukono mubuvuka bwange mu mbera yange nina sente nina motoka nde ni mu nali bubuka bambi ndola nyo era bana badela vuga saka bubuka obo chenso gachi nese chidi echa hijja ebijono na bubuka abo nyo kubansa mu mwesatu nawe ni bakugamba ngani waliwo mwana afanansi liko abamfana nyi kufana nyi okujjako ngavudde mbachala bangi abasatu Tia basiga dogani webali tariyo kuansa mu mwesatu iranzi ntambula ganseriko ne bakyala bange nebisiyede buli kimu nkikola nga bwe nayagala nkikole jengama nasaba Allah n'ateera mu baraka subanga guyagala ne Katonda n'ayagala naye amanji gutegayinza kusobozesa kukola nga bwe oyagala okujjako Allah yagira ki
atera yatimba na labi kumira obulambu wange tambudde nabwo nga mukyo makagange programu yange weri naba abana batambuliza ku programu yange bonna abana bange basomeseza naye nga bonna basomesa ku programu yange bwe mwakomawo ne mukomawo okuva kuhijja Butambala Kampala Butambala Kampala kakati wajiteka Butambala wajiteka Kampala kwa tukulaba oli eno atuli ne kakati twali Butambala Butambala Rwanda bwe twatunganga enaku enkulu ne yabanga idi nga ino nga twatunyiga tukisalira mukyalo nga mukyalo ali wano musa mumuruka ne tugenda mukyalo bage makaga faga kulu nga jetusalira kakande wansonga tubeneze Makka mva Makka nga tugenda mukyalo omukisa omulungi kifege twalina mu kiseera ekyo ennyumba gye wabanga ozimbye nga beeramu ne bakyalawo bonna era buli mukyala ng'alinamu ekisenge kye webanga agenda ng'akisiba bwakumirawo ng'asumulula kakati naku ngeze enkulu naye yahijja ngera tugenda mukyalo fenna gye tubeera olwanakuzizizwako ne tujja mu kibuga tetudambulamu waffe obwa bulijjo katwatambula bwe tutyo hijja yange yasooka njenyumiririzaamu era nsaba Allah ayongere okuginkuumira n'abantu bange naye nga puroguraamu zange zonna ze nategeka mu buto nasaba Allah zonna naazi teriyo kye nasaba kyesirina era buli kyesirina sakisaba kubanga zisabanga kuba wakitiibwa si kisabanga era wakiganirawo okuva mu buto tukulaba sisabangako kuba mugagga era siri mugagga ebyange byonna byenina bampa bibwe n'olwaleero byenja simanyi byonna bandiisa buliisa so siina ate siina gwe nsaba naye ate byenina bimalakati mpeza emyaka kkumi n'okusoba bakama bange baŋŋamba abo nti tuula owummule kumi n'okusoba nawummula ate ze simanyi kintu bakigula waka era sirina kyengula waka era okumuza sukaali bamutunda bwe basa nze sibimanyi ogwange gwakulya nakunywa era wakanza ate tebalina kye bansaba seka akadde katutwala mze kikabiri ndoza twetolole kuhijja wano ijjayo wagikuuma otya kubiseera ebisinga abaami bangi n'abakyala bangi bagenda okukola hijja yazisooka naye nasigala nga nja kuddayo nja kukola umura nja kukola kino nja kujjuza kino ekyanyamba nali muwalimu nali mmanyi bulungi obusiraamu bugamba ki era bw'okola hijja efaanana etya bw'okola ebitahijja byebiruwa ebigibeezaawo byebiruwa nali mbimanyi kati olw'okubanga ŋŋambye nga bwe ŋŋendi nasaba Katonda buli kimu nga bwe nakyagala anteeremu omukisa mungu omukisa ogwo n'agumpa n'annyanukula sigaali maanyi gange okwekuuma nkuuma ehijja naye olw'okuba maanyi ga Katonda yanteeramu baraka n'enjikuuma nga bwe gendi obansanvu mu esatu nzisimanyi mukazi w'ebweru taliyo era bwebazuula naye ne bagamba nga ni gyali ojjanga wano n'oŋŋamba ne nkuwa ekirabo n'otwala gyali nsanvu mwemeka okujjako bakyala bange ababiri be nalina n'owokusatu namuwasa mu 82 nemba n'abakyala basatu sirinayo kirala ky'oŋŋamba kakati ebyo n'ebisigadde emirimu gyange ebyo byonna ebiri mu nsi ebyobufuzi nze sibibangamu nze nkubira mu ngalo buli yenna abaaliwo olwaleero bw'oleeta Museveni mukubira mu ngalo olwaleero bw'oleeta omuvubuka waffe nimukubira mu ngalo bw'oleeta abisigadde nze siina gwe ate nze siina gwe nkiya kubanga nabitegeera bizinensi buli ali mwali ebizinensi kati nze nalina nange bizinensi ali mwezi gya ssente naawe olina eyiyo oli nayiyo ebizinensi ye ali mu kibiina kye ali mu bizinensi naye ali simusuubiramu nze kyange nga naye bw'otonsuubiramu kikyo bw'otookole tojja kulya era nobubaano nga otookoze tojja kulya kati naale gw'olya mu kikyo nange ndyabi n'olya mu kye kakati newa bizinensi w'ekibiina kye n'alya mu kiri n'oli alya mu kiri n'oli awa kiri akisalira amagezi nga nayo bw'osalira amagezi omulimu gwo gunyirire ogujyemu ssente kati naye ekibiina kyalimu akisalira amagezi amagezi agasooka mu by'ebibiina kulimba buli naku naye aloota engeri gy'anaalimbamu
asobola kuba asobola kuba awo acho kubiri kufuna musente anonya amagezi gana iya okufuna musente ngazijja mu kibiina ngatazijja mu mwe kandi bibiri abana yabi kandi siri na lutalo nayo kwanda tegera zi business eri business ebisigadde bibene katonda we tagenda bibuzanze agenda bibuzaye kandi ola zisina lutalo tuma liriza seka tu yakatarekika ayiri ababageze ne bakola hijyo mwaka guno mashallah abachari abagoro boli yawo njagalo kuyuza yuza njagalo kuyuza yuza bonna abakoze hijja ngamubo mu sereko family abantu batano Allah bakoze hijja oyugola byeko bamwita Sheikh Musanviri abaddawo yabadde makane mukyala we yo kirungi mukuru ali kakiko akahijja mu Uganda ali mukakika federation kibine kikuli ahijja mu Uganda alinamu ekifube bakulu yo mukuru bakulu abajimu yabadde ne mukyala we nabala abantu batano mu family yange mu nyumba yange abakoze hijja mbayo zayo zanga bakulitsayo nasaba Allah kize hijja zawe nemikwano gyaffe gyonna banna Uganda n'abemiriraano abakoze hijja mbayo zayo zera mbakulitsayo mbakuutiranga mbagamba hijja gye mwakoze buli okola hijja kyolanga yempaji esembayo mu mpaji z'obusiraamu zino zonna zisooka kitegezo zikola ng'okyali muto okyali muto okyali muto bwoba okuze n'okola hijja yesembayo nyoba oba oli muto ng'ogikoze eba omaze okufuuka oba oyingidde mu gurupu y'abakulu kubanga hijja ekolebwa muntu mukulu kakati naawe oba ofuuse mukulu n'olwekyo oba oli muvubuka kkiriza nti kati wakaddiye ebikolwa byonna ebibadde ebyekivubuka by'obadde okola toddayo kubikola kubanga kati wayingidde mu gurupu y'abantu abakadde abakulu ab'obuvunaanyizibwa bannaddiini nsaba Allah buli muntu agimukuumire buli muntu byasabye mungu abimuwe n'ebimu atusabidde mwenna ffenna abaagenda ffenna mungu abituwe ate muddeyo emirundi mingi nnyo mu hijja naffe kati nze sikyasobola kula hijja nsobola kuwummula naye hijja ne bwogimpa si amaanyi nga bwe mmanyi emirundi gye nkoze hijja ngitegeera ne bwompa yabweri mikisa enjirina era miggule neya naye wumulazo ze nkola kati era wenjagali okukola hijja bakama bange bwe bibangaawo n'ogenda ndijja kgenda nga ngenda mashallah bazijja nnyo bannaffe abasalaamu tv nebaza nnyo ajja kyamina nebaza nnyo mutabani wange Musa nebaza nnyo ne yakavaayo gokusatu yakavaayo mwebaza nnyo naye bannaye mwenna bebaza nnyo okuweereza obusiraamu nemuweereza eggwanga ayinaffe abatalina kyetuli nemutuweereza kuba siri wa ggombolola siri werosi siri seeka wa muzikiti n'oguno ogwange sira siri seeka wanze ndinakyewa oba tewali seeka nze nga nsaaza oba tewali abuulira nga mbuulira oba tewali asoma kudwa naye nga siri seeka waago obuvunaanyizibwa obwo nze sibusobola nalabanga amaanyi gange sijja kubusobola nsaba Allah atuwa obulamu obulungi atuyise mu nsi muno nga tukolanga bwayagala bye tukoze nga birungi Allah abisiime ebitali birungi mungu abitusonyiwe ffenna awamu mungu atugatte mu jjana ate atuyise mu nsi eno nga tuli mirembe naye nga mbakuutira bannange temuwalagana towala na munno mulekeemu ekyo kyali Katonda agenda kimubuuza era yagenda okubinyonnyola naye gwe tutawaana na kuwala na muntu kubanga obwo muwalana weetyabidde akalimu obuwuka ogenda kumusasula odire ebirungi byo abitwala olwekyo kyewamuwalana waba akwatako osobola omuga mugamba ekyo kibi oba tomusobola muleke agende mumaaso si kikyo obuvunaanyizibwa mulimu sigugwo okugyako bwugamba nti nze mukulembeze wa kino yekyoa obuvunaanyizibwa nzenda butya bwogamba nze gubaggombola wano nze erosi wa wano ebyo byonna ebirimu erosiyo babibuuza gwe bwobagamba nti nze mwalimu wa wano zino wali mugwange omuzikiti gwa nze ngufuga byonna ebiri mu muzikiti ogwo n'ebiri mu eriya eno kino eriya ya babibuuzaani era kyolaga omuzikiti ogwange nze ogwange kusaaza bantu obuyinza obwange bukomaawo mu luguudo tebutuuka na mu nyumba ya muntu era ewange nkugamba ne bwoba olina omukolo wano ng'osaalira wano wange nga oli muliraanwa wange
ngoyagadde okumpita mpita muba toyagadde yitaseeka ogwoyagala so nze tonsasula kumpita ku mukolo gwo anze nsasula kusaala n'ogwange kukusaaza naye bikufuga si kwange nibwe okola omukolo awo n'otompita togamba nti tokwatibwa nsonyi ntiseeka nsaaza sikusaaza lwakumukolokolera nze nsaaza lillahi taala kati nze siri mukulembeze wa muntu yenna obuvunaanyizibwa sibulina era abakulembeze b'ebitundu babuli ogaani wano wange nze nfugawo buli akabaawo mungu agenda kakubuuza kullukum rai wa kullu rai mas'ulu an raiya ono lwaki teyasaala lwaki yakola kino kubanga gwe wagamba nze mbafuga amaanyi ago nanze sigalira kubanga nange mungu alina ebyalimbuuza byesituukiriza kati ate okumbuuza ebya amina sigeraa siina linnya lyakitiibwa lyonna wonna woosinanga nerinnya lyange nga nze nakyekolera nsanga jjajja madiina nga nze jjajja wa madiina ebyamadiina byonna bikwata kunze nosanga oyinza okusanga ndiobabala bampita kyema naye kati nze wane wange siri kyema nze ndi khadimu hatha almasjid omulimu gwange wano ndi muweereza wa muzikiti guno bwe mba nazimba naweereza bwekuba kwera nsobola okwera bwekuba kusaaza nsobola okusaaza bwekuba ku mazzi gaweddewo naye muga ŋŋenda nengasomba mu mmotoka abantu bafuna kye banasaaza oba tewali masanyi galeeta amazzi ogwogwe mulimu gwe nze ndi muweereza siri mukulembeze ate siri nanyini omuzikiti gwa mungu ogwange gwaggwa okunoonya okuŋŋaanya amagezi agaguzimba gwa mungu ogwange empeerezaamu nange buweereza bannange bakuutira towana na munno bwomuwalana ebibi byonna obisse tiwali lwaki ofiirwa ebibyo ku lw'omulala muleke mu bibye tambula naye nga bwafaanana ekikwatako naye beera naye ekitakwatako muleke tubeera awo nimpalana gunsaga namutulula bw'otomuotulako talya subhanallah sheikh noza ebintu byonna n'ebigambo byonna abyogedde era olina kyoyizeemu okuva gye twatandikidde paka kukomera temuwalaŋŋala era n'abakuutira ate mwavudde meka mukome hijja zammwe naffe abasuubira insha allah nekitiya temumanya mungu yakweyitira n'ogenda bute nolaba kaba alhamdulillahi rabbil alamin atakumira mpeera kunkumire sira bulungi weraba.